Pasita wange. Wanje. Pasita nkwagala nnyo. Nange nkwagala. Sirina kye nali nkuwadde. Naye mu butuufu nkwagala bambi. Nze asinga. Pasita nkwebaza. Najja wano pasita nga noonya omwana. Pasita n'ogamba nti mugende simanyi mugende buli mwaka Mukama akole ki? Abawa abalongo. Mukama pasita nga bwe wakyogera nga leero nali manya ti bengende enkeera luba lubuto. Kati bw'wagenda enkeera. Pasita nalinda ndaba olubuto tirulabika. Nindinda ndaba olubuto tirulabika. Ningamba ayi Mukama Katonda. Pasita yagambye genda ofune olubuto, genda buli mwaka ozaale, naye Mukama emyezi nga giyitawo nga sifunye olubuto. Pasita omusajja n'asooka bambi niyeekyangamu. Nangamba naye kati omanyi mukyala, buli ssente yange yonna y'omanyi gy'olidde. Gimbalire bulungi ogimbalire oginteere wano. Okwate obubwo ogende. Ningamba Mukama. Ningamba Katonda wayiga gwatema ekkubo. Mukama nyamba. Sirina wadde n'okikumi wadde omutwalo. Nazibala kubanga mu butuufu ssente z'oba olidde tosobola zisasula musajja. Ningamba si mu butuufu. Oba nzitabigwe weesasule naye nga sirina kikumi kye nina. N'agamba oba tolina ssente zange ojja kutuula wano. Ningamba kale kantuule. Nintandika kusaba ninsaba ninsaba ningamba kambe mugumu. Pasita ninkomawo n'ogamba ngende ngula akatebe. Akatebe wayita ennaku bbiri ninkaleeta. Nakatulamu omulundi ogwo gumu kali eri mabega. Kati pasita nali ndi awo. Amagi ge watuwa ge twalya. Bwe nalye amagi ago bwe natuuka waka nasulanga bweru. Buli ddakiika mbiro mbiro mbiro. Ningamba nga mpulira ngwerera pasita era nkoze pasita. Wangi? Bwe nampeddewo mbiro mbiro ningamba ye zino mbiro ezitayimirira kiki? Nali ndi awo. Nali ndi awo enkeera nindaba omukyala yali wa lubuto ng'ayiseewo. Ninzijjukira pasita Jengo yagamba buli muntu yenna ali mu kifo kino ng'olina ky'osabira nga kyagaana njagala omwaka guno njagala Katonda kusuleko nga surprise. Kati yagamba ng'okwata lugalo bwe luti. Nayimirira mu ddirisa bulungi nintunulira omukyala w'olubuto ng'ayitawo bw'oti. Ningamba Mukama Pasita Jengo yagambye bw'olaba ekintu kye weegomba kisongeko obusonzi. Ninsonga mu mukazi n'akyuka n'antunuulira nimba ng'atalaba. Ningamba ekyo nkitute. Pasita okuva olwo gwe nasonga omukazi bwe nti January mbadde ndi bwansi. January yonna neegwako nga ndi mulwadde nga ndi n'embiro zange ezo. January namba pasita ningimala. Ninkwata omwezi ogwokubiri era mbiro. Pasita nimpula nga mu butuufu nga sirya naye kyali kinyamba amazzi go nanywanga n'emicungwa nganywa. Naye ndi awo omwezi gwokubiri nigutuuka wakati ninda pasita Jengo ngazze nga ngamba okimanyi olina olubuto. Ningamba bannange tekisoboka mu kirooto yali akafuluma nga naawe ojja n'ogamba mwana wange okimanyi naawe olina olubuto. Ningamba bannange tekisoboka. Kati ningamba Mukama kandinde guno ogugweko. Omanyi kye nakola olubuto nalaba ng'olubuto lunzita embiro zinzise. Nzija ningula akanikiresi ak'omu bulago. Ninkateekamu akaguha ninkasiba mu lubuto. Ningamba Katonda wahiga kankwate nikiresi eno ebeere muno mu kiwato era mweri. Kufa bwe nagisibamu muno yino na wano. Olubuto embiro nizirekera awo pasita. Naye pasita olwokubiri era leero si lwakutaano olwokubiri nga ngenda mu lwaliro. Ningamba kuva January sirabanga nsonga olwokubiri guweddeko sirabanga nsonga zange. N'ogenda mu lwaliro. Iye omusawo n'agamba wangi oli mulamu nimugamba ndi mulamu osesema sisesema. Amazima okumenya yali surprise saasesema wabula mbiro zokka. Otyo n'akebera. Ningamba sisobola okufuna olubuto nga sisesemangako embuto abantu basesema. Nimbulira omusawo, omusawo n'agamba badde osesema ningamba nedda just mbiro mbiro naye nga amazzi mazzi gokka ge gahize pyu pyu pyu. Ningamba Katonda wange. Omusawo n'agamba ngende mangi ntwale akabaketi. Nintuula nga naye mpulira okukankana kungi. Nintuula omusulo tigujja. Ninekaza omusulo tigujja. Ningamba musawo sooka oveeho osanga gunajja. Ninziramu nintuula omusulo tigujja. Ninkola omusulo. Pastor, omusulo nibujja buti nibwe buti. Nakwatira akakopo nimbika bweti ninga akamutwale nga bukyabuguma. Olusanga bwe bunanyogoka ajja agamba ddamu oyiwemu obulala. Ninziruka nintula akatebe ningamba Katonda wayiga nga bw'oli w'amaanyi nga bw'otaswaza okoze ebyamagero nga mbiraba eno 20. Pastor yagamba guno omwaka gwaffe njagala oswaze buli mulabe yene yansekerera. Pastor, abantu baseka, abantu boogera. Omuntu ayinza kukeerako n'akusulako n'akulirako naye n'akukeerako. Naye mama baana mwe mbabulira abapya nga tonafuna akuseka, nga tonafuna akusoomozebwa, nga tonafuna abakulinyira, Katonda ajja kulwawo okukolera. Otutte omusulo. Pastor, ntutte omusulo. Aha, ntutte omusulo pastor mukwano. Tutte omusulo. Omusawo n'agamba tuula awo, nintuula. Nga mpulira wano tutututu, ningamba Katonda wayiga ndi mugumu. Obwonikire seri muno mu lubuto. Ningamba pastor wayiga nkwina wano, Yesu wayiga nkwina. Omanyi Jengo yagamba tugambange Katonda w'omu kifo kino. Nenze Yesu wayiga kyekiri mu mutwe era gwe ngamba Yesu wayiga. Ningamba Mukama Katonda. Kati obwo omusulo, omusawo n'agamba bannange ogenda kusembera wano olabe. Ningamba musawo sirina gajja wabula nyambe ebivuddemu byonna bimbuulire. Nangamba no naawe weetaaga kwerabirako. Nimugamba mazima mbuulire ekivaayo. Ya nangamba olaba wano bekalaga kamu oba tolina, bekalaga bubiri oba olina. Nagenda kutunula ningamba musawo tekisoboka, ndagako ndabe. Nagamba olina. Ningamba nedda sibitegera bulungi. Ningamba musawo wangi. Nagamba olina. Ningamba kanga ndabe. Ningamba pastor mu kiriniki omusawo yatya n'okutya nintandika agamba Katonda wayiga banange sikulabangako banange oli w'amaanyi nzaani gosumulula nzaani banange nzaani. Pastor, nava mu mulyango gwa kiriniki nintuuka waka gyensula nga nebaza bwebazi Mukama. Omukazi n'akyuka n'agamba ono yagudde eddalu. Ninkyuka nimugamba sinnagwa ddalu, singa omanyi Mukama kyankoledde walibadde naawe okikiriza kyenjogera. Pastor, nava wali ku kolansi ku lwaliro nintuuka gyensula nga ndi nebaza Katonda w'omu kifo kino. Kati oli lubuto. Pastor, n'empapula nzeerabidde okumanya bannange essanyu lyansukako. Akantu bakakebera olwokubiri leero si lwakutaano era nakatereka n'empapula nintereka. Obo ningamba Mukama. Omwami najja nimugamba surprise. Nagamba ate kiki gwe ng'oseka ng'oli musanyufu nnyo. Nimulaga nagamba wowowowo. Nagamba laba Yesu wahiga, laba nga lwaswaza abalabe bo. Ningamba mwami wange ekyo kyo. Nagamba Sharon, yimbirayo Yesu akayimba. You sing a song for Jesus. Naye pastor banange kati mwerula emyezi egi ebiri nenjagala Katonda wawono nga bwe yakikoze kinywere kinywere. Pastor, oba kayimba ki? Mukama Mukama Katonda. Kayimba ki? Kayimba ki?